Nandizeyo je nasokera na yekati techicha soboka otewo gwe yali omusanyufu bwe bicho nti omusajja agamba nti bannange gwe yali omusanyufu atechecha kutuka kokoye mune nandizeyo waje nasokera kubanga oli ayombanga atona akuba oli akolanga kino okitegeera nti olaba nti ebibi bisingana nti oli ali mubi naye atono tabadde mulungi ddala kitegeera nti waakiriko yandisigadde eri gye yakola ki gye yasookera so kiwa abawala ekyokuyiga nti osobola obeera ng'olowooza nti wooli oli bubi nnyo so ng'ate embeera wandibadde ogikwata mpola n'oguma bwe nayimba bikalubye Sasha teyawuliriza kuba nali ŋŋamba Serena nti togeza nnyabo n'egyodda bizibu Sasha teyawuliriza ky'ova olaba agudde muzibu so muve mu bino nti mpaku situka tuzine ezennyimba muziwulirize naye ennyimba zange zirimu obubaka obw'enjawulo bw'otawuliriza ate ne time ti ojja kunkubira essimu ng'okola ki amanya nze ambasada olunaku lwaleero tulina omukulu bamuyita Chris Evanz Kaweesi agamba nti baamukuba ennyondo ezisoba mu 10 naye ate ng'akyali mulamu ebizibu byalina bingi naye olunaku lwaleero ensonga zetuze nazo twagala okumanya nti yakakanya ku mbeera ey'abakyala bwe baba bafunyemu obuzibu naye nga talina mukyala waye Chris abalayi ba Target TV mbalamusizaako sikuba nti nze nzikakanya naye kyoba omanya waliwo embeera gy'otuukamu ng'ofuuse musajja mukulu kuba tuyimbye ebbanga ddene kati naffe tuli bakkojja abeebuuzibwako ensonga okitegeera kati abaana abo abawala bwagenda atambula eyo gy'atambudde nebimutabukako oba oli awo ng'akasimu akakubye nti kojja Chris tukole tukoze tutya so gwoza lwaki abantu bampita Uncle Chris tebampita Uncle Chris lwakuba nti nno nti oba ki naye kitiibwa nti olwedde nina bye mbayamba ng'omuntu ate olw'okuba nti nze olwedde na experiencing a heartbreak kati nabo nina obabuulira nagiyitamu nti dealing with the heartbreak kyekimu ku bintu ebizibu ennyo muntu waaba nga ali mu heartbreak naddala omuyimbi ng'oyo Sasha aba yeetaaga okubeera nga bambi ayogerako n'abantu ngaffe abaayitamu eyo embeera Sasha twakwatagana dda kuva kayimba kali akasola keeke namuwa n'ayimba waawe ennyimba endala n'amala n'ambulako naye agala nnyo abeere muyimbi w'amaanyi okusingako awo waali naye n'abeera ng'ali mbyabufumbo ebyo biki okuba essimu takwata ndowooza nga baamugamba nti ebyokuyimba bikole ki biveemu naye nze nali mmanyi nti it's a matter of time ajja kola ki ajja tuuka akitegeere nti omukyala oyina otutuula wansi n'okola ebintu byo nga n'omwami bw'akuwa naye bw'ogamba mbw'ogondera omwami nti ove ne ku mirimu laava ate oba ogitadde ku level nda Chris Evanz abawagizi bammwe batandise okwebuuza nti igwa yegwo omuyimbi gwe twakalaba avaayo embeera ey'aba celebrities naddala abakyala ne babafunyemu obuzibu gwobabeererawo Rema Namakula embeera we yatabuka ne muyimba akayimba linda twali tuliyawo Serena Butter ate neera naye ne mukuba tune kati wadde tukyaliawo ate Sasha Brighton ate mujja ne kana akayimba kituufu nze abaana abo abawala bannamu obwesige bambuulira ebyama kubanga bakimanyi nti ebyama byabwe ekisooka mbitereka oluusi njasaako ebimu ng'omuntu kubanga ekyama gwe kikulemedde gwenga gwe Sasha kikyama kikulemye n'okyatula nze ate onsuubira otyo kikuuma so njasaako bye njasiza ng'omuntu naye ali ekirungi mbyasiza mu nnyimba naye ng'ekirungi akayimba bakayita teewo mukanoonye olwaleero Sasha agudde embuzibu naye gwe omuwala ali eyo baako ky'oyiga oleme kubanga Sasha nti ennyimba ezo tuzikolera bano abantu abalala nti otegeere embeera eriwo nti osobola obeera ng'olowooza nti oli mu mbeera mbi ew'omusajja gw'olina ate n'ogende newalala nekikola ki nekitagala so oluusi agumidde w'oli gw'oba wandisinze nze bwe ndaba abamu batandise okugamba nti oba sitanti ate sitanti ki osobola obba ng'oli bulungi ng'oli hapa ate n'ogamba nti omusajja mpisa bubi
tekisoboka kati oba ogenda kuddamu mutunulako oti nekulesi akawala ako kalungi lwaki tokakola ki tokewangulira kubanga ndaba emyaka gyegimu sike kakulu era tetesaizi gyoyagala yeyo Embeera Sasha mwali kati si ya mukwano si ya kugamba ndatoanti naye wabawakumudabuda ne bwabawakumubudabuda oba oyina kulinda mukko n'omukwata mpola awo biki n'ayonsa omwana Embeera mwali kati si ya laavu kati ebyo ate tusobola biraba mumaaso awo ye kokawala si kabi naye embeera kati mwali toyina bw'oyingizaawo biboozi bya mukwano yinza ogamba yi ono kojashi umbere yebizibwe ebyanti mojira no mubudabuda kubanga saa zino yeetaaga omutamubeererawo muyambako n'okumulaga nti okubeera ne heartbreak kiri oke era osobola obeera mu mbeera enzibu ng'omwana omuwala nga bw'obadde obisuubira ne bitatambula bwe biti just kati kyeyeetaaga teyeetaaga ate basajja bagenda ate kati kumukwabula biki naye nga nze nayagadde Sasha akomewo abakuba endongo okitegera muddemu mumulabe ku stage ebyobufumbo bwali baafunye omusajja amufune neenze mwagala ku stage akube endongo luyimba ku luyimba musajja kyo yali amuganye okuyimba kati emyaka giweze esatu simanyi kubanga siri nnyo concerned ku ebyo mbwoba musajja ki nze kati ekiriwo nze kyemmanyi nti omusajja teyamufunamu byeyali asuubidde Chris Evanz kana kayimba tukabale katya ngeri abawagizi bwe banga bakawuliriza message erimu oluyimba lugamba nandizeyo gye nasokera naye kati tekikyasoboka otewo gwe yali omusanyufu bwe bityo nti omusajja agamba nti bannange gwe yali omusanyufu ate kyekyakutuuka kwako ye mune nandizeyo wa gye nasokera kubanga oli yayombanga ate ono akuba oli yakolanga kino okitegeera nti olaba nti ebibi bisiŋŋana nti oli yali mubi naye ate ono tabadde mulungi ddala kitegeera nti waakiriko yandisigadde eri gye yakola ki gye yasookera so kiwa abawala ekyokuyiga nti osobola obeera ng'olowooza nti wooli oli bubi nnyo so ng'ate embeera wandibadde ogikwata mpola n'oguma bwe nayimba bikalubye Sasha teyawuliriza kuba nali ŋŋamba Serena nti togeza nnyabo n'egyodda bizibu Sasha teyawuliriza kyova olaba agudde muzibu so muvemu bino nti mpaku situka tuzine ezo ennyimba muziwulirize naye ennyimba zange zirimu obubaka obw'enjawulo bw'otawuliriza ate ne time ti ojja kunkubira essimu ng'okola ki negwe abuulirira abasinga babuuza lwaki tofuna buli we tubeera otegeka ebivulu nga sinakukulisayo mu bivulu ogamba nti ku luno ekivulu ekinaggweera ngenda kuba nga nfunye omukyala gwe njagala anti ekituufu bintu by'abakyala ebyo byenasooka ebyo nabyagala nnyo nenjagala okuba nti ekyo nkimala ekya famire nekigaana nenkita kyova olaba kati nkonsentretinze ku music naye ensonga bwe yawedde ngenda bbalaga omukazi bwe munaabanga mumwetaaga omulaba naye nze ndowooza nti omukyala abawange mba seetaaga ate kubeera nga mulaga mbantu kuba abakazi ababuteeka mu mawulire tebalina makulu nyinza nobbanga mulina abawagizi anti bo babeere nga babuuza nga baagala babeere ku music nze njaga kuba wa music saagala kudda mu bbalaga bakazi atwogera ku kivulo ekyali ku Freedom City waliwo omukyala yavaayo n'ajja ku stage kwegamba n'akuwa haga yalaze kufuuwa wamukuba akayimba n'agaana okuva mu kifuba era jjajja yanyiiga nnyo olw'omuwala oyo teyajja mu sho naye yabiraba n'awulira nga era yaŋŋamba kulisi nakugaana okuyimba mu mabaala ago n'ebivulu by'ekiro jjajjawo yamulaba omuwala oyo kintu nekitamuyisa bulungi naye ate aba omuwagizi oba onoomukolera ki oba tolina kyamukolera yajja n'abaako engeri embeera gye yassaawo naye nze nga nze sikinaako obuzibu naye obuzibu jjajja abeera ku tivi ng'akola ki ng'alaba ebintu ebyo oluusi tebimukola bulungi tali tekirina buzibu naye jjasi nga bw'omanyi nti sho oluusi zivaawo ku gundi ne babiteeka ku tivi jjajja abatali mu sho n'abiraba oluusi tebiba birungi nekolakitomwanjulira omukyala ye ng'omuwagizi aba talina nsobi gye yakola lwakitomwanjulira omukyala omutuufu
abawagizi banaviirayo bagambe nti owaye tetuddamu kwesembeeza ku Chris Evanz. Nze abawagizi mbanjulira nnyimba, nze sibanjulira bakazi. Omukazi ayina bba wange waawa, kankugambye ayinza n'obba gy'ali. Kitegeera? Gy'ali tukakasi, abatulaba. Anti ayinza n'obba gy'ali, naye kye ŋŋamba ekyo si kye kikulu. Nze kye njagala abawagizi bategeere muziki wange, kumanya luyimba ki oluliko, Evanz ali ku ki. Byebyo naye ebyoggamba mbu ate obalaga mukyala. Mukyala ayina kuba waka ng'afumba mmere. Chris Evanz nga tuvuddeyo mu ndongo Sasha Brighton nga tunatera okumaliriza akayimba bakayita teewo oluyimba baluyita teewo yabikuwulidde ate yamazza nga abyasiza anti so biri mu luyimba naye mubeeko ebyokuyiga muleme kusekerera Sasha bangi bali mu mmoja ajinga musimanyi akaaba simanyi biki naye bw'otawuliriza ojja kwekanga naawe ofuuse nga Sasha so beera ng'osobola okukyusa ng'okyayina omukisa ne Sasha akyasobola okukyusa akyali mwana muto weewaawo nze ndi musanyufu nti akomyewo mu music erendo ng'egenda kuddamu etokote naye nga mwebale kumpromotinga Target TV ku ntikko mwebale nnyo atweyanza bwetwetubadde n'omukulu wamuyisa Chris Evanz Kaweesa eyakuba ennyondo 10 n'omusobyo naye ng'ate akyategeera naye by'abakyala akugamba ye yabyesamba nze ambasada.